Okay, welcome back. Of course, tuli ku rush talk ne Father Kiibi. Gracious, tuoge da bintu bingi nyo. Omanya omusumba bwatandiko kasuka tasirika. Kasuka. So katiba kirungi tufune preamble eyo tutegere kigenda maso kino na kiri Father nga bitu. Now, Father. Wanji sebo. Omvubuke yete katika. Ayingira marriage. Ate naku zino tubachi aliwo nti bakojja. Waba senga bateka teka omuntu omusanga oje bisere biwali omuganda wange Lwasa ye bagamba omuchala ya musanga oba mukinywero kimu na 2 days na mwanjula ni watabirawo kuteka teke buku obo oli awo nobufumbo kye babu bake na kuzinonga tebuchakola ki tebuchalinga so omuntu yandi esetes tekseti atya okubanti ali mu marriage eyimirembe ku both sides abachala na babi. Okay, chisoka, ebintu by'omukwano sibimanyi nnyo ndi faza. Eyo kitufu. Na ye, ebyomukwano tebiri mu kibalo. Love has no mathematics. Love, eriyawo. Oliaga love is wicked. Olw'omukwano abantu bakola ebintu bitakoleka. Na ye, mwena abandaba, njagala mumanye. Waliwo ebintu society ebyekusuubiramu. Ekisooka, tukusuubira okusoma, bw'oba ofunye omukisa ogusoma. Bwato ogufunye tetukunenya wali abantu abazaaliddwa naye nga tasomye nga si musango gwo naye musango gwabo bwabeera nabo naye obutasoma tekikugyako omukisa Katonda gwe yakutonda nagwo osigala okulina then bw'omala okusoma kale oba osomye watasomye tukusuubira ng'ovudde okusoma tukusuubira okufumbirwa oba okuwasa era bwe ŋŋambira mwenna abasajja abakulukulu nga muyingidde mu myaka egy'ekikulu nze bwe netwali tugenda mu kulola nagamba abantu nti omuntu yenna nga talina mukazi naye ng'ali mu myaka egiwasa temusanye bawa bululu nga talina mukazi amanyikiddwa talina baana agenda kufuga baani then n'abalala balina abakazi nga bayitirivu olaba yalema okwefuga anaafuga baani kati kwegamba tukusuubira kale okuwasa oba okufumbirwa ne tukusuubira okuzaala abaana ekyo tukikusuubira nga society exactly olumala okusuubira okuzaala abaana ne tukusuubiramu okulya ebbanja oba looni okufuna ekintu ky'osasulira okusobola okumanejinga obuvunaanyizibwa Katonda bw'akuwadde mu maka kati omubuuza omuvubuka yandibadde yeteekateeka atya naye si muvubuka yekkanamu abantu abakulu ekisooka omuntu yenna bw'obanga oluubirira okuwasa oba okufumbirwa ekintu ekimu ky'osina okusookerako ddiini eddiini kikulu ddiini waliwo abaana baffe abavubuka naye nga talina ddiini actually abaana abato n'abavubuka mwetaaga nnyo Katonda mu myaka gyammwe kubanga y'alina okulambika gye mulaga mwena mwena abalina mentality ey'okufumbira oba ey'okuwasa wetaaga okuba nga olimu eddiini omuntu atali mu ddiini guba mukebe mutatini bw'obanga tolina kanisa gy'ogendamu tolina kereziya mw'ogenda ebyaka ebyobusiraamu wabyerabira ng'olyawo just kusanda bawe basse kulomukaga nga webasse nekufulalidde nga webasse ng'olyawo wasigaza linnya ng'oli nomino muslim nomino christian nomino catholic awo gwe tolina bisanyizo bikutwala mu bufumbo ogenda kusobola otya kubanga obufumbo buva wa Katonda Katonda yatonda Adamu ne Eva era ne bw'ogenda mu basiraamu ekyo kyebakkiriza Katonda yatandika obufumbo n'abuwa omukisa kati mwenna abaagala okufumbirwa kuwasa bufumbo busooka then ekyokubiri wandibadde muvubuka mukozi wandibadde ng'akalimo k'olina naye obeera ng'ofuna 5,000 omwezi tokanyoma wandibadde ng'omanyi nti nno wano wentandikidde wananteekateeka okutwala okutuuka eri gye njagala okulaga wandibadde ng'oli musajja omukozi kubanga nga tonyooma mirimu nga tonyooma kintu kimu kyonna nga okikola n'obumalirivu omulimu ng'okula n'obumalirivu n'okubeera nga mutono era nga weewaayo awo obeera omanyi nti oli mukweteekerateekera okufuna omubeezi then ekintu ekyokusatu wandibadde nga osoma wandibadde ng'olina ebintu by'osoma era by'omanyi ebikwatagana n'obufumbo wandibadde okugamba ng'oli updated wandibadde ng'okulira mu myaka gyo
Ugamango kuri ya miaka jo. Mm. Miaka abiri ngo ine bitu ino kubango manyi. Miaka abiri mwetano. Tatu cha ina basenga. Tatu cha ina bakoja. Tu ina batono dala. Bawe mula uwe muzi. Aizo kuwe mula mchibuke. Mizano jwa yana jivake jaz media gundi ya zili munu. Kuwe mula uwe muzi. Kumokula mokozi. Deba senga api debate katika angabana. Kato wa senga bukole wakwe wenjine ya galo gena mbufumbo. Mm. Wanibadenga nga webu ulirida. No soma no yiga vamu bana bana abalaba pornography no laba blue movies no gamba ebintu byobufumo sibi akwega danga kwega dance ebintu bya marriage birimo okuba mu marilivu birimo okola birimo okuzala abana birimo balabirira sibi akwega danga kwega dance era bosanga abana abavubukanga mind ya yakala musajja amalako omusajjo we misiwa omusajjo wa siripaka siripaka tize zikola mfumo kati mu covid siripaka zo bademu ino kubanga mulia oba emisiwa jembade mba wa mulia atsale bibaka nyama eh katika nyama obaka nyama kukuyambe ki omusajjo omwavu ngali nawe abo wangerigeri omanyo wali yagana naga nto omuntu omwavu tapelekana ira point eddako omuntu otuka myaka 25 28 2 mwezi wandi bado manyo kwato kulunji sente buterevu neno ogeno funo musala mulamba mtwala 5 ne bakula ka 2 bosango mwana omuvubuka na basajja bakulu kulu ngato ina mukazi ngogula ba malaya mukibuga nuba neba malaya bayinza okunyegira nti mbatira akatale na ye nebo banga ngagwe okula ba malaya abakazi banji bali awo ngatuma nyinge je balabira mu sente ne sente zikujawa sente bojira biro bulungi na ye kweyuna ne kwa no mukisa obunene na yakala okufuna obufumbo wandi badengo uli mukozi ngoli oina omanyinge je balabira mu sente ozikuma ngomanyo okuzikuma nokuziza azamu wandi badengo ino bwongo bwa investment wandi badengo ino bwongo bwa saving mwena abali miaka 3 toina na toina na account mu banka oli mufubuka nabaki nze banaye nali mu banka ya senior fawaka nensi kula wa account yange mu sentinel bank banka ya senior 4 zena gendo gina msini ya 6 au baka wena kola nga saving a cent yesebo nani kwa kusavinga ni mtuwa lujange vili na jitundu nima ya mbunu usavinga yes wow hea kato sango mfubuka miaka 3-5 toina na account banji inao gamba na uwe kubakisa sasoma bilisi ya gamba nti wasoma kati banka ya biteleza chinkumu buwabato manyingo baku wandikida hea shiba fine nebo gamba mwana mwana abagala kufumbula njagala mumanye abasajja n'abakazi bazadde abaana baabwe babaweredde babatadde mu sente batadde mu mpisa bamba batadde bulaya togenda genda kutambala kikomera kya muntu otukole okopera okopola maso ngolingo omubbi bwandi genda kutwala omwala w'abandi ng'obusobola abasajja abanafu olu omusajja omunafu omukopi omwava era omunaku atawanya kubanga ogenda leto mwala wabani nomuja waka nomutusa makago nomutusa makago bomutusa ayo tosobola mulabirira nafuna bamulabirira nobijja mu entondo nomutematema ye problem kati eriwo ndio gamba kati abasajja bino mubiteeka mu busungu na ntondo ndio musajja yenna wana ina kuba tata wena kupanga ine ebintu byota sente wena kupanga woli for the family kali mwena abagala okwasa mukole sente kyekikulu tuli bwengamba mukole sente ngamugamba kati fabavu zituwase omuntu omwavu oba ogenda kutawanya omwana w'abandi wandi badde ero ina akasente akatono kwemutandikira nobeera opangisa wandi badde ogambanga okulira mu myaka ne bwoyingira emyaka 5 tolina na poloti ogenda kuwasa muwala wani akati nnamu abaana abawala ng'oyagala kufumbirwa yiga byoyina okuyiga abaana abawala osanga omwana ekisooka ng'oludde mu ssomero watandikira ku certificate n'ogenda ku diploma n'ogenda ku diguli ekisooka kati oli ku masters wonatukira ku PhD nga tofuuse enkaŋŋa nga tokaddiye n'abakunoonya abamu nga bafa abamu nga baddeyo mukyala ate ng'oli mu kibuga katulina abaana abawala bangi abambasire queen baana bamyufu bazibu n'emunzikizo balaba that is okay naye omuwala alina okugenda mu bufumbo naye bwandibadde olina kwolinawo ngenda okulengera ku TV zabukedde bonna buli anoonya njagala alinawo naye noona asaba alinawo ng'omaze emyaka oli myaka nga 5 emyaka 4 obadde wa obadde okola ki obadde okola ki mazima abadde munsi ng'okola munki oyagala kwegamba namu abaana abawala njagala okubasa muyige emirimu bana bangi bali muno mu kampala omusange nga tokale zezo bina kirasi yeyo n'enjala zezo naye nga ebyobufumbo ogenda omuntu n'oliranga tajja bitsopola
Yena yogera ngo muzungu nyogera ngo muzaya somera kuno yaveri mchalera akaye waffe najja kuno ninga lingangata atakwanike alinga atasoboke kaina ko muyige muino kuyiga ato mwala inaina bwabera ngamaze myaka katwali agamba ko nayo weno nye mujetu basabire akati njagala okubasaba muna mwana abana bobwala nabo bulenzi mbasaba mukole muyige mwefeko buli muntu yenna manye ebyo byebyo nabyeteeka mu Katonda ajja kukulaba akufunira omubeezi mwenna abanoonyeza ababeezi buli wamu ku kyalo kyewammwe nga tebakyaliyo n'otuukayo ku kyalo kyewammwe ab'embaliga baafumbirwa n'ab'endali naye gwaliukokena tonaakufumbirwa weebuuze waayi nze kye tubasaba mutuwulirize nga tubabuulirira musome ebitabo ebitukuvu mwegayirire ne Katonda naye mwenna njagala okubalabula bamuna ingire emyaka egy'obukulu nga tolina mubeezi tozaalanga ku baana tolina kyokoze oyinza okuyiga obulogo ku myaka nsanvu mweyambisa amaanyi gano gemulina gekibuka muzaale abaana mufune amaka obuvubuka tibukuyitaku nga tolina kyoggyeeyo mwe abasajja abakuzekuze ng'okuze tolina mukazi gwaliowo tebakwanjulanga tolina bakuwasa naye ng'oli wano abatana bakwanjula temuna bakugattibwa nga muli awo emyaka mugibale musobola okufuna kemwekolera mu nsi musobola okubeera abasanyufu myaka gy'obukadde tulambula ne tusanga abantu abakadde mbiyumba nga teweekolerera buli muntu yenna weekolerere kola ky'osobola Katonda nakolera ebisigadde obudde butugenzeeko era buweddeyo naye bigamunga bibiri okusooka kwa byonna ate ye tutunulide agenda mbufumbo tutunulide ali mbufumbo ali mbufumbo mudachika nge mubiri ekirala ne sala yafi kada kisoka omuntu ali mbufumbo na yenga kukulemye weta kubonerezebwa obanga wagenda no waso mukazi omukazi na kulema what kind of man are you abamuga matwogera tayari bakwa bafaza tebabasanga ko na ye bine ebintu na bya busobozi olengera bano bamaze emyaka 5 mbufumbo gwe mu myaka na wakwasa abakazi mukaga what kind of man are you buli gwe wasa yali ke kizibu bona abanga wasiza abakazi batano bonanga bali ke kizibu gwoli ne kizibu si bali kati bwe nabani mu abali mbufumbo mugume bizibu byebyo abasajja bafaanagana na abakazi bafaanagana bawula bye bakola kyota sanga uwo okisanga woli na ye mugenderenga mu nsirika ne mu misomo gy'obufumbo muyigenge gyebakwatamu obufumbo naye abasajja mweve musobole abakazi bammwe mutambuze n'amaka then nammwe abakyala mubeere bagumiikiriza eno topiki mpanvu nnyo naye mu bufunze buli muntu yenna amaka g'olina gasobole amaka bwe gakwonoonekako mu nsi tofuna kitiibwa bw'obeera nga otuuse emyaka 5 omusajja tomanyi gy'ali noona abanga olina ssente amaka tegasingika twabadde lulio w'omukyalo n'omuyimbi stabu wanatolo omuwala we nga bamuwoyo afumbiddwa ne mutugamba nti omukyala ng'ono asobodde okubalansinga ebyokuyimba bye n'abalansinga n'ebyamaka yalimu amaanyi naye n'obeera ng'oli muyimbi nakinku n'obeera ng'oli w'amaanyi wankula ki olina emmotoka mpitirivu naye nga tolina mukazi na baana you do not regard you as a responsible man. We want men and women who are responsible and who measure responsibility based on how you have managed your children. If you can manage your family, then even you can manage a nation. Thank you so much. Kamba sabire ngasina vavano. Yes, sir. Muri nyala patiri. Neri amana. Neri amoyo mtukirivu. Amen. Amen. Ayi mukama Katonda kitaffe. Njagala okukwebaza. Akadde kemaze wano mu Aban TV yes, studios nkwebaza Miles Ramit yampise nkwebaza buli muntu yenna akolera mu TV eno ne Vision Group okuva ku mukwa abatwala pa kwa semba yowansi bonna basabira omukisa ne mirimo gino gisabira omukisa imukama TV eno gisabira omukisa enteeka teeka zonna ze balina okuweereza eggwanga lyaffe zonna zitambule yongera obakumayi mukama n'abakozi bonna abakolera muno bayambe nga basinziira wano bamanyi kye balina okukola batuuke ne ku buwanguzi obw'enkomeredde tubisaba tumiweza Kristo mukama waffe amina omukama abeere nammwe Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwoyo mutuukirivu ab'omukisa gubakuume
Gubata sebuli kabi. Wangero palambika mwaka guno, bili abili mugumo. Era kusigali na mwe emirembe, ne emirembe. Amina. Amina. Mwe vale nyo. Thank you so much. Ndo za tuge na kusika kwa ubo, tulabisene father. Tuja kubela angana ye, tunyumie mu kumbozi. Tuge na kusika kwa wano, na kuruencha, tuja kuwane senga Hamida. Akuwe kumbozi. Otherwise, mubelevu nungi, mwedaba. Thank you.